Amanya, mami Kagugube Geoge, Chaman Aska, te Captain Aska. Tusamba all these leagues. Abasambi okubeera nti tukipinga okubeera nti abasambi babeera mu shape nti abasambi abamala ku mupiira abasinga lwakisamba liigi eno tusamba liigi eno olw'embeera y'okuba nti okukuuma fitness n'okukuuma obulamu mpozi ng'ekibiina kyasika kyenkiikirira tuliwo okuba nti tukwatagana n'abasambi abamala ate nga neera tubakipinga okubeera nga tuli wamu nabo abasinga abana ebizibu eyo ne beekweka okubalabako ku mpewo oba ku TV bavaayo kubakola ki kubasondera tusambye omupiira tubaye tusamba kawempe oldis first league yaffe ebadde semifinals first leg tukoze 1-1 then second leg tugakukyaliza kanyanya nga mu tiimu ya Aska mulimu tulimawo ku coach Bengo nga yatukwatiridde muganda yaffe Tabula waliwo wagaluka waliwo n'abasambi abasinga bangi bakafero Musa naye nga tulinze kawempe oldis second leg tulabe nga at least tuteekawo embeera ey'okuba nti tuyitawo ku the finals.